webiberako kabe bami nga omukyala agenda kununa omukirago ayina okubanga anu oyina okubanga osazeeko ebyoyo ebyo kyegere bino ebyoyo bino okusalibwako kati obino ebyoyo ebisalibwako bive eno nga bisalibwako paka eno yonna n'amaguni gano geerule owansi eyo obeera ngonuna kubanga omukyala nga yatabuse ng'omukwano gwamulinye kitegeeza agenda kununa n'ensigo zonna aziteekeyo mu kamwa. Ensuku zinagira zitekayo muki? Mukamwa. Obo chidama. Ataba abachala umuwami wagagamye titama gurugate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Olwaleero tuzo kuyiga kwetukombo emikira gy'abaami. Abaami we mukombe mana n'abachala we bakombo muki? Omukira. Obo chitegera. Abachala basinga tubamenye we bagukwatanga bagununa. Enamba y'abakyala abasinga tebamanyi nga banuuna omukira okozesa ki ngalo kyezi zikwata obeera otya wabula bo batandikira wo n'asanga omusajja n'amuyeyambula n'amugamba bebi nze njagala gununa agenda okuteekayo mukamu gununa nga tamanyi engalo zino tamanyi we bagukwata tamanyi we bakwata mukira kugununa guno wabula ye apatikayo obupatisi mukamwa n'asooka asimba omusajja obukokola buno n'amuteekako obukokola buno n'anuuna omukira nadala okulaba ng'anuuna omukira bannange kambabuuliremu abakyala abandaba abakyala abampuliriza abakyala abaliko abandaba saawa zino omukira we baba bagununa muganda wange we baba banuuna omukira baguwa respect nene nnyo kubanga ekyo kyoliko gold tegeera ekyo kyobeerako golodi ey'amaanyi gw'omukyala w'oba onuuna omukira gw'omwami beera ng'oli mukakkamu. Tegera, beera ng'oli mukakkamu ng'ogununa gwe kwegamba gufiringe mulimu abatafiringa mukira gwa musajja ng'agununa ng'amalaka agununa banangeze kambabuliremu abaami manya mu abakyala we mba mununamu omukira gw'omwami ng'ogutadde mu kamwa ko gufiringe firinga beera ng'ogufiringa chegera berango gufiringa guyingidde gutya ogununa otya leka kugununa ng'olinganga anuna oba sweet bomb oba gwabula gununa gukwate engeri gy'ogukwatamu gukwate ne mungeri ya buvunaanyizibwa gukwate bwote ate muleke kusimba abasajja kana akantu kano nze ekyo mbeera nti bagamba mu abakyala muleke kusimba abasajja akantu ako kikasaya noberanga omusimbye kano kabanyiga muno muno bwe mutye abakyala abamu omwami abeera bwati kati omukyala notandika okola ki omusimba akantu kano obo kiraba kati buli omusimba akantu kano kamuluma kana kakongovuleko kati omukyala wobo nuno omukira gw'omwami oyina okubanga emikono ogitadde wansi teke emikono gyo wansi giteke wansi ku buliri obo kiraba ebigere biteeka eri bw'oti weebake ng'okoze bw'otye atobere ng'onuuna ng'ogukutte olina engeri gy'oba olina ogukwatamu kwegamba leka gukwata mulimu abakyala n'anuuna gwe guno omukira n'agununa ng'agukutte bw'ati kwegamba olaba buli wateekayo bw'ati ayina engeri gy'agukwata omukira gukwate n'obumalirivu kubanga guba gugenda kuyingira ochegera gununune ngogwa respect gununune ngo kwegamba ngo ulinganga afilinga chonuna ochegera nuno omukira gw'omwami ngo ine ogufilinga ochegera lika kuberanga ogununa obato gufilinze gufilinge burungi nune nga nawe okiwulira tutegere nawe obeera ng'okiwulira leka gamba mbuno tokiwulira tomuwulira tomufiiringa mufiiringe omwami akutegeera omwami akufiiringa omwami akuwulire bulungi nnyo ng'omununa naye awulire ayine omwami ono ayina engeri gy'awulira munda ng'omununa omukira ogwo aba ayina engeri gy'aguwulira munda
aba inengeri ja kwegama ne feelings wazitamu naye naavamu naakuvako najja naayagala akugwe bakuli tutegereze naayagala akugwe bakuli naye aino jikwata bulungi nyo najerula najikwata najerula bulungi nyo nakugamba mama gazia no gazia katubogazia bwoti ne kugama naye najerula bwati nabalongo nabazeno nebano nabazeno wabula nakutandika nakunuuna omusino gwo nagenda ngagununa bulungi ngagununa kugama ngalinga nga anuna ekintu gwe omukyalo ofiringe kiteke mu feeling omwami wumba mutununa mututeke mu feeling bwonteka mu feeling ngo nuna banange banange mpulira bulungi ombiri go namba mpulira nga gwe oba nga kugama nga gona go sense buse tutegerekse nga gona go sense buse wanga omukyala go bulwo omwami wononuna noisa ko boisa akagalo akalime bwote nze mbasi na chempulide sikulimba mbasi na chempulide naka naka mu wadde naka eddagala bwe kati mbasi sikulide mu wadde naka wabula njagala onune ngonyoka omusino gumalire iyo evudi zino ziteke munda mulimu abasajja mwa abasajja bisere bisinga wemba mununa katenga nga mtununa mutandika kugaya mfuli nula bolinga azinuna bwazigaya amanyago gatusimba mukamwa yes fine oyino kubango oyagala oyino kubango oyagala mu bulamu bwe ne ate tukwega buliwoga amanyoga buliwega mefulizi nefulizi no zili soft tutegerekse enfulizi no zili soft nyonyonyonyonyo kati mukubera soft kati buliwonuna nyozigata ko zigaya amanyoga no gaine gijiga kugira nange nyero kulanga feeling zizibuze ngane wembamba de skin ebidyo ngero kula okutaga skin na ne face injita wenti ngapuliranga mfa nkanya kusembeza ayo mtu okanya guleta kanya kusembeza ayo mtu okanya guleta olwokuba gwo owulira nga onyumirwa gwo buli wobeera nga onyumirwa ennyo ate nze mbeera mu bulumi gwansanga tununa njagala onuune nga oba ongwebbakuli nga omanyi ky'ogwebbakuli enfuli zange nazisika mpanvu ogenda zipakira mu kamwa otandike ng'okubanga azi akamete kati gwo bwobera ngo ngolinganga akamete ngo ozipakide zo namukamwa mulimo obanga akamete nengo steka mu feeling ne obanga akamete ozinuna zichifiriza nozita kugamba nze nyina pain jenfuna nganzo omukyala ate gwo mwami kyotagenda kumanya gomwami kyotagenda kundo kundaba oba kundaga oba kulaba ntize vuna pain stege ate abakyala banga bagenda okununa ngomanya omwami wanuna wansi nyikira okubanga ebyo byo bisalako omwami aleme kuwenjula ati awenjula ebyo yabina abiwenjula bwati afune ekijanjalo wekiri afune mfuli weziri nga kuwenjudde bwati kitegeza ogenda ngenda kufuna pain y'amaanyi obokira salake ebintu ebyo salira ku dala kasoma nyo mwami wo akugwe bakuli salira ku dala ochegera zisalire ku dala obyo byonna wasigale kabu omwami yasobola kula bakiri okubanga akununa nga alaba kwega matajja kumanya nti bino kubanga bino ebyo yabuliwe bibeerako kabe bami nga omukyala agenda kununa omukirago aino kubanga anu oino kubanga osazeke ebyo yebyo chegere bino ebyo yabino okusalibwako kati obino ebyo yabisalibwako bive eno nga bisalibwako paka eno yonna n'amaguni ganu gerule owanse eyo obeera ngonuna kubanga omukyala nga yatabuse ng'omukwano gwa mulinye kitegeeza agenda kununa n'ensigo zonna aziteekayo mu kamwa ensigo zonna agenda aziteekayo mu ki mu kamwa oba okiraba ate abakyala omuwami waabagambye nti taamagulu gate